It's finger licking good. Thank you to KFC. See, I would never know. Kashi uli munda nti naye tuli bize bwe buzibu. Banaye KFC tugabudde banaye nabayo kati gwatatambula n'elegit basimanyi kyoliko banaye. Are you seeing? Kambalageko banaye labayo KFC. Shout out to KFC, shout out to Legit. If you do not support or follow Legit, kindly follow, subscribe to their channels. Bananga bagala tamba agenda wabweru mujje tutambule tugende tunonye ssente labayo ebirungi byonna ebiri wano. Gwe wamama wasembayo ddi okulya ku KFC kojja. Gwe gugenda osooka. Gwe gugenda osooka okakasa. Banaye labayo KFC mwebale nnyo ne Legit mwena mwebale nnyo twagala. Katika tulye tutambule bulungi banaye abalogo bakufa kale batatwagaliza mwakufa kubanga bino mwali mu bisanzibwa nze waffe mu kyalo bano tebabimanyi kojja era kuba akafaananyi kalungi banaye mwe namba tumidde. Shout out to KFC. It's becoming good. Your guys support KFC, support Legit. We are here for you. We are taking over the world. So Legit jobs abroad bananga ngencha Tuesday tulina interviews. Bayagala cleaner, ayagala kago, ayagala warehouse. Bwena ayagala tambula mu ebyo bitundu bino badde for mail interviews mwena muje tubayita atenga ku Lwokutaano 21st tulina drivers interviews. Then 22nd bayagala kuge motoka gwamanyi kuge motoka simanya ndi mekanika gwe jangu ku Lwokutaano. Tukutambuze ogenda ovuga emmotoka ez'enjawulo naddala nnyingi. Kati ate on 22nd tulinayo n'interviews endala ng'ez'Olwokubiri kojja. Tulinayo kinaki ez'Olwokubiri tulinayo cargo handlers, salvation loaders, cleaners, warehouse. Gwakoye embeera banange tugenda mujje tutambule ku kabeeyi katono. Ate n'okwolwo olw'omukaaga tulinawo ki offer. Mega offer. Black November. We are preparing ourselves for the Christmas Eve. Bana guno mwaka tetulekawo nga tetunatambula. Mwena mujje tubagala nnyo. Legit, we promise and deliver.